nange nabiddo mukwano gwange bazira enaku z'omwezi 16 Novemba nabiddo omusota guno ogaye nti olota oli ku ssomero nga gwogera naye nga tica yakuvuunulya biwa nti gwokusaba enju n'ogabulanga amagi n'olwekyo omusota guno guyinza okuba jjajja yazaalibwa n'ettimba ono ayagala osiba enkata y'abalongo era enkata y'abalongo eyo bw'ogimaliriza era ogabule ettimba oyo ne ku nsiko ng'ogabula amagi n'ennyama enjokye era nga n'ettimba nayo omugabula wanga omugabula era muzimbe n'ennyumba ya ttimba awaka. Ennyumba eyo nagibasomesaako ebeera neekulungirivu era tugisima ng'eringa ekiswa oba nga bw'olaba ekinnya ky'ekitooke okwo kwe tuganzika emiti ne tukuba obujjongo n'ennaku zo tukozesa maxpan obutayo kuba kati ekinnya eno kyero kiteekamu etteete munda n'essanja kati ekinnya ekyo kwe tusamba ettaka ne tukuba ekiswa nga bw'olaba tuzimba ekiswa naye tuteekako emituli ebiri ttimba ono bw'ajja n'ayingira eri munda era n'okuvaayo eyo ennyumba ya ttimba n'omusimbawo ekitoogo ekiyulu n'emiramula ne kikola ekibira nga ye ttimba bw'ajja bwetugabula ennyumba eyo bwefaanana. Babirye emukono ndoota kitange alagula n'okujjanjaba ab'embuto bamugamba nti aliko Lubaale yajjanjabanga Muzimu gwajjanjabanga ab'embuto kyebakulaga bw'aba yafa oyinza okusanga ng'omuzimu ogwo guyinza okuba gwakukwata ekintu kino nkibagambye nnyo buli lwoloota taata teekamu amakulu aga taata yennyini tayinza kukukwata gwe ng'omuntu gwe omwana oba muko taata basenga ne bataata bakwata babanna betuzaala ffe oyo tamuzira taba na buko naye amakulu agasinga okutegeerekeka gaba gategeeza jjajja taata yajjira mu taata ono nga n'amannya gafaanagana oba jjajja ssenga jjajja mukyala nti ntegeerekese bulungi jjajja asooka abeera mwami wo gwenna babirye tuba tumuyita jjajja mwami nze omusajja mba muyita jjajja musajja kati ate kitaawe nze mba muyita taata kubanga mba mwana we kati na kino oyo atera okujjira ennyo mu bataata ng'omanya gwe muzimu gw'olina. Sseŋŋendo za nkuba ezaaza emmere ekawempe ndoota nsokoola ebinusu mu ntebe enkadde eby'ebitaano kitegeeza nti jjajjaawe ayagala entebe ye enkadde era mwalimu ssente ze naye abaddaho ne bazirya kati baagala ozzeewo entebe ya jjajja eyo ogiteekewo era oterekengamu ssente ze maya kati gwoyinza okubeera nga jjajja yali wa myaka jjajja nga 10 emabega entebe tekyaliwo era ndoota ntwala engatto ew'omutunzi baagala engatto za muwanga ayagala abamusalira engatto ze era ogenda kuba musawo muganda ng'okubisa engatto za muwanga era ndoota ndi ku ffuso n'omwami nga bwe mugamba bwannemesezza okukola tokyaddayo kukola bakwetaaza osamire Lubaale otandike okukola jjajjaawo ebitambo bye bitandike okukola yefuso tokyaddayo kukola mirimu mirala omuzimu gukugamba tegukyayagala mirimu mirala gwagala kusawula akugambye nti bw'omwegamuga nti akulemesezza okukola tolina n'ekimu ky'ogenda kukola okujjako ng'otendekero ntandika okusawula. Yasini ekalagi ndoota ndya muwogo nvuga eggaali oluusi nkutte ensimbi eŋŋanda 2 era bakwagala bakusumulule gwe nno baakusibira mu mmandwa ya Walumbe n'ensimbi ensiru ate era jjajjaawo baakusibira mu mmandwa ya Walumbe eroosa muwogo bafu binnya ate era ng'oli oloota ovuga eggaali n'omuzimu gwagala eggaali yaagwo era emmandwa eroosa eggaali muzimu bw'oba musajja guba gwagala eggaali yaagwo ey'okubiri omusajja omukulu kibuuka omumbaale ebintu bino mbize mbibagamba ne mu katabo ebirooto by'embuyaga weekali
ebintu ebyo mwebiri. Naye Yasiini simutegeera oyo. Kabugo ebbombo omunalwanda ndoota endiga ya jjajja eyeetugira ku ttale emyaka 17. Okuva olwo tetuddangamu kuzirunda. Lubaale atuluma kututta bussi. Tugizeewo ssebo gizeewo naye mumala kukola mukolo gwa mutugu ku ndiga eyo ng'ogizizzaawo. Jjajja agyagala, jjajja omunalwanda entaama ya kiriroliro bagyetaaga ogizeewo. Era ogamba ndoota ndi n'Abasudani abangi, ayinza okuba basirikale nga amayembe gammwe, oba muyinza okubeeramu nga mulinamu Olusudani. Mukembo mpendo enakitokolo enerewe enene wamuzayidde ng'okyamidde kakiri gye mmanyi nakitokolo. Ndoota tubaagira ente ya maama mu kasooli n'ensooka olulimi n'esooka ebigere n'ebigere. Munnange jjajjaawo Makembo baagala osamire emmandwa ya omusajja aliisa ebigere Namalere, naye ng'empewo z'olina zeebukojja. Baagala ofumbe omutwe n'ebigere era ogabule ekijjulo ogabule naani Namalere. Era obunyira bugijje kuyingira mu nnyumba n'ebigundi obuwundo amakonkomo galabe era gakugweko nga n'amaviivi gakuluma era ng'owoomerwa nnyo mulokooni. Kibakulaga oluusi nga tuli mu lumbe lwa jjajjange omukyala nga nziramu okumuziika era baagala osamira emmendo ya Walumbe, naye yasalirwanga nte okuloota abafu. Era omuzimu gw'osamira gwa jjajja mukyala azaala maama, gwe muzimu gw'olina. Ebyo ebintu bitegeerekeka bannange ekize mbibagamba. Era ng'oddamu muziika baagala osamira emmandwa ya bulamu ogisamire, naye ya jjajja mukyala azaala maama. Nga bw'ensokota enjaga bw'ensokota omusokoto gw'enjaga nenguteeka emmanju nga bwe gunyooka, baagala osamire ne bamweyana omulalu era omugabulenga yajja kutandika okunywesa enjaga bw'ota omugabule. Ono afande ejjuuko effumu eryankwasibwa nga nsikira kitange eryambulako, nsobola okuzzaawo eddala essebo nkwagala nnyo. Genda ow'omusika omusumisi ogula effumu akwasa eddala ebyo bagenda kukuloga. Kasobulwako ebintu by'obusika, effumu kifundikwa baba bagenze kukuloga, obusika bukuleme oba ofe. Genda ewa jjajja eyasumika akuddizewo effumu ebyo. Oba tosobola noonya omusajja aliko kawumpuli oba muwanga oba muzimu akufuddemu akufundiikirire buto n'effumu likwasibwe era akuwa omwogo ogujjawo ebyo bye baayonoona. Nalumansi ndoota ensowera zingoberera zigoberera sseŋŋange mu njuyi. Emmandwa ya Walumbe eyagala okugisamira, naye nzize mbagamba era nga njija mbalaga n'ensowera zino zirimu ebika. Ensowera eno ennene erimu ebikuubo, eya kirungube eyo ya bitambo kinene nnyumba, guba gusowera gunene gwagaaso ganene. Ensowera eya kiragalagala era eruma, fe abaagendanga bafulumanga mu bibira nga tugenze okutyaba enku n'ofuluma n'osala ebyayi. Ensowera eyo yakulumanga ng'erimu olwa siliva olwa green. Eyo nsowera ya kinene zimbo. N'ebeerayo ensowera kirungube ey'omuttooyi, eyo ya Kabaka Bulamu Walumbe Ttanda. Ne tubeera n'ensowera buno obulumente kawawa obwo bwa kinene ttaka. Ne tubeera na buno obu house fly obwa bulijjo buno obubeera awako bungonga waka nga wakyafu, obwo
bwa kinini kya lwazi. Buli kiwuka empewo, buli mpewo erina ekiwuka mwetambulira, erina ekinyonyi mwetambulira, eba erina n'ensolo mwetambulira, nga bwe nabibalaga mu katabo ebirooto by'embuyaga. Kati ng'oli eyambuuza nti ŋŋaali akaabira awaka, ne mugamba nti ŋŋaali buli lwoloota ŋŋaali oba n'omulaba ŋŋaali ne namunye wa muwanga. Era ŋŋaali muwanga yaganye muyimbira akayimba ako ŋŋaali zaaliza abaana ng'ali n'abazzukulu abato era abagalanye. Era kasobola banga muwanga ŋŋaali akaabira ewuwo Crested Crane ng'omanya nti muwanga akubanja ebintu bye. Namunye bw'oba omulaba aba ayagala ssabo lya muwanga. Wava n'enjogera egamba nti lwokyenju luwa namunye emmekeki ekkubo aba akwagaza ssabo lye. Muzzukulu wa Kidaaza ekyali Wajjala Nampijja bambi omwana wange wa mwaka gumu tava mu muliro naye tegumwokya. Omwana ye kiwanuka era aliko empewo ya kiwanuka. Era gwe gujja yaddidde ennyama agiwadde aba naye omutwe gujja mmuluma. Ekyokubiri oba talina kiwanuka ayinza okubeerako kasenyanku. Ng'obuuka bu kasenyanku obulaba. Kasenyanku bwe tuba tusamira emmando ya kasenyanku tuleeta enku ne tuleeta n'essubi ekkalu n'essanja n'emmuli enkalu ne tukusiba muli mu nkabazi. Jjajja n'atumuyita ku mutwe n'akutuula n'otuula ng'oli mu ssanja ne tukoleeza omuliro. Tojja nyoga gy'ondyesennyera akaku, gy'ondyesennyera. Era tulina n'oluyimba lwe bayimba awo nga bagamba nti kasenyanku z'atyaba ze zimwokya, munnange tojja. Naye guyinza okuteta mannange naye nga n'enviiri tezijja nga kasenyanku azina buzinyimisi. Kati n'olwekyo omwana wo muzzukulu wa Kidaaza wali ewaffe ekyali Wajjala. Kidaaza jjajjange we yantumanga amafuta nga tugagulira mu ndebe awo kutwe Namugongo ng'okyali Wajjala wetaba oti awo twagulanga. Kati waliwo petrol station we walinga edduuka lya Kidaaza. Era Kidaaza mumanyi twamuziika ewa Keefa wali e Namugongo ng'ogenda ejjanda muba mulangira Mpadua. Twamuziika n'abaana be babiri. Nakato babiri namuziika n'ebirungi yali close friend wange birungi nga kalungiwa. Kama mumuzi betwasomanga kaliddalu wange birungi. Kato gwe saaziika nategeera luvannyuma. Kidaaza abaana be yazaala abo. Mukyala wange muloota n'aba mukyala wange muloota n'aba minisita aliko empewo Kawumpuli. Kawumpuli yatambulira mu n'aba minisita Nabbanja. Kawumpuli aliko emmando ya Kawumpuli. Kati Nabbanja kati Musafiri ye n'aba minisita wa Uganda. Ye kati ye gumita ssaaba minisita. Kati omukyala wo aliko Kawumpuli. Ero gamba muloota n'aba minisita amuwa obukadde 71. Asamire Lubaale amugaggawaze. Kawumpuli yagenda okukola. Akole emikolo ne mubuuza kijja kitya omunene okumuwa ssente ezo ennyingi zonna. Era ne batazibba ababbi ne batazibba ne ze basonzeewo omukyalo omulala nga bw'abasaba ebitabo. Agenda asamira emmando ya Kawumpuli naawe ne Lubaale. Kibowa Emmengo ndoota twekasulika n'amayinja n'omulalu Samira bamweyana. Ne mama gye n'ava eri n'amukuba amasasi. Era emmando era gye bamweyana owuwaliko ejjembe lye erya kiralu. Ndoota neetakkuluza kuwa poliisi babiri ne bangoba loole n'ebatomera. Era tokiraba kati bano baakuloga era baakulogera mu mayembe ne mu walumbe. Dodoviiko ndoota embwa 2 zikutte ekisolo ky'omu ttale
tezagenda osamira eddungu tezakitta baagala osamira eddungu omuwa embwazi omuwa olutuwa omuwa ekitimba kye ebide bye era asalirwe yalinanga embwa 2 eryo eddiba eryo libaali ekisolo kye bakutte libaagala eddiba byokogenda okulaguliranga ndoota landiroodi wange ayogerera wabweru w'enju yange n'omuntu gwe mmanyi landiroodi kitambo kyammwe kyagala okiwe bino ye landiroodi era yekyama nentya nnyo nga saagala balabe nti nsula nga saagala ategeere nti nsula era enkoko zivaamu samira ebitambo byewa era enkoko ezivaamu enjogeza nga basiba abalongo zikolebwa butya zifumbibwa temuba munnyo zemu ne muzirya n'omusibiira alyako bw'aba nga ali enkoko naye abalongo abasinga obungi basibwa abakazi tebatera nnyo kulya nkoko era n'ombuuza nti n'omusibi alyako ye era ndoota ndi w'omuyembe ogw'abalenyi wansi w'omuti gw'amayembe jengedde ng'enkima enkulu enkima enkulu nga bwegikuba amayinja ne gigwa tolaba nti munange oliko n'ekitambo kyammwe kinene kyawangibwanga mu kawanga k'enkima era kwaliko n'ejjembe geno gye mayembe baagala era amayinja ne gayiika nga n'enkima bwe zeenogera bwe zeenyugera emiyembe nga bwe zirya nange nga bwe zinkasukira munnange samira amayembe gajja ekinene kyawanga n'ekini kyawanga naye awangibwanga mu kawanga ka nkima era ndoota ndi n'omwezi ogwaka olina n'omusambwa gwa ssemwezi nga gulimu ebire ebitambula okwetooloola nga bwe njagala okukukwatako genda osamire omusambwa gwa ssemwezi nga ndaba ekkuba eddungi nga bwe nvuga pikipiki era ago mayembe okuli omuwala gwe simanyi nga bwe twogera naye anna n'ejjembe ekkazi ejjembe ekkazi mwogera nalyo epikipiki tusomese ku kabaka muleguza munanga mutemeguza namusomesa funa akatabo kange ensalira n'ennyingiza ya Lubaale oba peegi nga 180 kabaka muleguza nabyogera bulungi nnyo ne musomesa ne mukazi we n'amayembe ge twala lwa bujingo n'endwaza ye n'emikolo egimukolowamu ebyo nabisomesa sengende emityana ndoota ndi mu bantu nkuba amasimu kiwanuka gwe yaloosa amasimu ndoota Nnaabagereka akwata mu boyfriend wange my boy wa mungalo sikitegedde Nnaabagereka ate gwe sengendo Nnaabagereka oyo abeera nakayima yatambulira mu Nnaabagereka mukyala Museveni oba Queen nga kabaka yeebase ku buliri ayogera ng'ejjembe baagala osamire ejjembe yeewamwe era osamire ne kabaka bulamu walumba ettanda asalirwe akolerwe entindi ye era asalirwe bakusiba amaliba era ndoota ndi mu ssabo jjajja n'ampa siringi 25,000 2.5 okuziwa gwava okwambulula era jjajjawo yayambululanga era ogenda kubeera ng'oyambulula naye ng'oyambulula abalwadde 2.5 gwe musaala jjajja gwakugamba gwakugerekedde esente zonna okusaba abazzukulu sengendo ogenda kuba musawo muganda nkikugambye nnyo webali kuweereza bibuuzo naye ngezaako naye onyumirwa bunyumirwa tokola Naalongo Magobwe ekavule n'onambuuza nnyo ebibuuzo kavule Matugga buli kyendoota kituukirira ogenda kuba musawo muganda kasooloota ekintu ne kituukirira onoolowooza ku kintu ne kituukirira n'olowooza ku muntu n'omulabako omanya nti gw'oliko entumwa ogenda kubeera musawo muganda nga kyolagula kituukirira lwaki kituukirira lwaki kakube kuyomba na muntu kituukirira nti oliko empewo ogenda kuba musawo muganda ndoota nkuba abaana bange baagala osiba abalungu bajjajjaawo ndoota abasiraamu ndawula ayagala wa muzimu jjajja wa 3 abasiraamu 3
abasajja abasiraamu basatu banyanjula, omujjajja wa kusatu ayagala osamira endawula n'ejjembe nzo okubeera jjajja wa kusatu baagala osamire jjajja ndawula era yaliko n'ejjembe lye. Ndawula yaliko ejjembe lye era nali basomesa nzize ndi bagamba. Ndaba be nasoma nabo bampa ebitabo okusayininga. Genda osamire Lubaale bamukozesa endagaano otandike okulagula ye endagaano gy'osayininga mu bitabo. Nandikasaba kukwasa omweso n'olagula n'otandika oba oligenda kutandika yesitambo era kwe kusayininga. Lubaale ne bamubuulira ne bamulayiza. N'abakooza Flavia ndooto omukyala ayimba nga ffe tuli mu kkubo. Genda osamire omusambwa gwa Nnaalongo kkubo gwagala ogusamire era gwegenda okutandika okukola. Tuli mu kkubo ne muganda wange anzirako nga ye atuli mu maaso nga bw'ayimba bw'atuzinira nampa eddagala mu ngalo ly'okuyamba muganda wange nga bwankuba akaama. Ogenda kuba musawo muganda era nga jjajjaawo Nnaalongo kkubo yakola mu kaakawumpuli era ng'ogaba eddagala era eddagala lijja kumera awaka owulira eddagala eriwunya mu nnyumba omugongo gukulume nga n'ekkubo erituuse omwami Busabula libula. Ekkubo otegedde kyentegeeza. Ndoota Kamiliyo n'abayaayi bamweyana Kamiliyoni muyimbi yaloose abayaayi ate jjukira abayimbi abaziwo emusanje ezo baali banywi banjaga bayaaye. Sigambye nti aginywa naye kati akola nti Kamiliyoni n'abayaayi abayaaye bano ng'omanya bamweyana ne Spice Diana mu mpale enzirugavu gwe tolaba nti bonna bayimbi bamweyana ayagala omuwe ebibye ng'asitudde ebbibi omuwe bamweyana wamu yaliko ne Kasowole nga Bobi Wine naye ali wali mu bidduga oyo yenna yesibye riboni akutte effumu mu bantu abangi nga bwe bawaga. Genda osamire bamweyana omuwe ebibye n'ejjembe lye. Charles Kayunga ndoota essabo lyawaka lituntumuka omuliro. Lubaale alimu omuliro nga nguzikiza nga bwe mu kasolya mulimu ekiveera ekiddugavu eky'eddagala. Essabo lyammwe lirimu eddagala lyetaaga kujja mulijja kukwasa omuliro. Baasibamu eddagala baategamu eddagala. Tulaba omukyala ali mu kkanzu eya white, omwami ali mu kkanzu nga bw'alya oba obugumba. Munnange mu nnyumba muno mulimu ejjiini eryetaaga okujjamu. Makumbi ezzana ndoota ebusukkakkubo emmotoka y'Abazungu neeyitawo nga tuli ku mufu. Omwami n'omukyala n'agivaamu nga muddugavu nga bw'agamba kiruma okulaba omufuuwo ng'emmanju abakyala bwe bagunaaza. Ndoota ndi ku ssomero ne bangoba nti ntamidde. Genda osamire ekitambo ky'ewammwe kyawangibwanga mu kaleku akanywedde ku mwenge. Kwe kuloota ng'otamidde ate ng'oli ku ssomero. Ekitambo kyammwe kyawangibwanga mu kaleku kunde kwe yanywa ku mwenge akaleku akatono. Era osamire emmandwa ya Walumbe gwe mufu okunaaza omufu ogisamire osibwe eddiba osimwe n'ennyanga. Munnange ejja kutta. Ndoota abansindika mu nnyanja sigwamu. Genda osamire emmandwa z'ennyanja zonna. Bino ebibuuzo bingi makumbi bitegeerekeka. Ndoota bajja mujja wange ate gwe makumbi bojje mujja wange ng'ate ogwo muzimu gw'olina oba oli mukyala awo simanyi. Mujjawo ate okuba muzimu mukazi ng'ate twayawukana n'omwami sirina kika kati emyaka 21. Ndoota ampita nti jangu empewo ze zaakugoba mu ddya zaakugoba zaagala
bane ne bwoba tolina kiruka samira empewo ng'ozirina ozisumulule zikutuuse ku kikakyo oba bakuzaala mu ssengaawo oba bakuzaala mu kojjaawo oba zikubuulira nti batatawo gundi yafa ekyalo ky'abantu bwe bati ne bwe bati ne bwe bati tambula bwoti ne bwati. Oluganda lwali lufu Shamira Namuddu mu bibbo ekyaggwe ndoota ntambuza emmere ebirala munange saabitegeeza baagala ofumba ekijjulo ky'emmere ogabule abazzukulu ebirala munange Namuddu maama saabitegeera oluganda lwali lufu nnyo saalutegeera. Bruno nagula puloti naye ndoota ŋŋamba kitange bwe yeetaagamu ebigimusa n'aseka. Puloti baagisimbamu eddagala lyagala baliggyemu. Ebisulo binkubye omubiri emyezi kati 3 walumba ettanda wamusajja yakuba ebisulo ne bwe nfuna ba mister abaami baavuwala ne ku mirimu bangobaganya baŋŋamba nti kitambo kituufu empewo zaavuwaza abasajja yenga omwami takwambazza era nga tozikozeeko olaba zitta busajja ne bugaanira ddala ne zikuziba ekkuba erituusa omwami ebusaabala n'obeera wa matibo pewo terina kyetaleeta ekugobesa ku mulimu ekusuula eddalu ekulwaza buli kimbe ogw'ebigwo temuva mu akisidenti mutandika okwettiŋŋana mwenga ab'ekika ne mweroga oba okweggyayo amajambiya ne mwetta abalumya emitwe migongo Lubaale bawongulamu amannyo ne mubeera b'amalibu Lubaale aziba amaaso Lubaale alemaza ne muzaala abaana nga balema Lubaale ate gyakoma okubaluma ne mutandika n'okuzaala ebyanayana n'ozaala omwana n'ettimba buli mwana azaala omwana n'ettimba omwana n'engo omwana n'enfudu omwana n'omunya ebyo nga Lubaale akuluma abanja Lubaale abasenguza nga musenguka enkya n'eggulo ne mwetundako ebyammwe byonna ne biggwawo oyo yenna Lubaale akukyaya nga buli muntu yenna yakukyawa takwagala owunya bubi owunya akamwa owunya ka buvubuka ne buunaabuutya Lubaale akufusa ku buliri ng'abanja Lubaale akupamya ku buliri Lubaale akudibya nga tolina mukazi n'omu ku nsi oba musiku gw'okwana yagaana oba omusajja ne bwakwana obukwanyi ng'afuna ebizibu omwami ne bw'abeera naawe mu kifuba emmotoka waakiri emuttira ku kkubo nga Lubaale ndaddu ekuba awaka emmere egaana okubala abasezi ne basera awaka ebisolo by'emulunda byebifa byetugira ku ttale Lubaale abatuma ne mutandika n'okwezaalamu n'oyagala mu mwannyoko tata nayagala abaana oyo yenna Lubaale akusindika n'okwata ebisolo n'okwata embaata n'ozipimpina embuzi embwa Lubaale abakuba ebigwo nga mugwa ensimbu Lubaale agaana abaana okusoma nga byebisiru Lubaale ayinza okuwa abaana n'oba nga basomye naye nga teri mwana n'omu akuyamba nga balina ssente naye nga teri akuyamba n'ofa obwaje oyo yenna Lubaale sula mu akisidenti nga luzikusiiwa buli kimbe kyonna Lubaale akulongoosesa nga toggwa kulongoosa ebyenda byesiba oyo yenna Lubaale babatundako ebyammwe abayaayeyaye kali ku mulembe gw'abayaaye ne bajja ne babatwalako ebyammwe munnange mukwano gwange Bruno yani yadde Bruno nange oba mukyala Bruno yateekerako Bruno lya basajja Lutaaya Musa nazaala omwana mulenzi talina busajja oyo mulongo yessebo oyo mulenzi yeetaaga kusiba Kasule singa mwawukana ne mukyala wo n'omukyala wo njawukana n'omukyala gwe nasamira naye nenfunayo omulala nfuna ebizibu ye kuba muba mwakola endagaano era okujjako ng'oma wambaza era ne bw'ofuna omulala naye n'omutongoza naye ng'ono ye mukulu kubanga gwe wasamira naye ye lubugawo
ye lubuga. Mukyala ab'ekika baagaana okubeerawo ng'osamira mukyala we yali lubugawo ye era ofuna ebizibu biyitirivu. Muyinza n'okwetta muzaala abaana nga beetuga Walooki Patrick Ekayungo oba waggwanga ki banne njagalayo omusawo Omuteeso, njagala omusawo Omuteeso bambi Abateeso we bali Lubaale abaluma naye abasawo Abateeso bambuze era balinga balugwala bambuze. N'Omunyankole nga musawo nga yatendeka Lubaale ng'amanyi bamuyimbye ennyimba z'ekibaale zibayimbira Lubaale era ng'amanyi n'okusamiza Lubaale w'Abanyankole n'ow'Abateeso bwente bwe mwagala n'omulugwala. Walooki oba oli muki? Ogamba Walooki Patrick Ekayunga ndoota tuyizza ensolo omusawo n'aŋŋamba nti nkula ne ntunuulira nga bwe mpita amannya gange ne ŋŋamba nti ndi w'amaanyi ne bansitula mu bantu abangi paka waka. Walooki n'ototegeera bintu bino mukwano gwange. Jjajjaawo akugamba oliko ejjembe lyammwe lyaggyibwanga ku nkula, lyawangibwanga mu nkula, lyagala olisamire ejjembe lya rhinoceros era lyasalirwanga ensolo nga ya mu nsiko oba mpeewo oba kagabi gye baalisala naye nga lyawangibwanga mu jjembe ly'enkula era gwe mukongozi waalyo lijja kukulumya ensawo z'obusajja nga ne waakawambwa nga gwe olina amaanyi ejjembe liwangiddwa mu nkula kyejjajjawo kyakugamba nti jjembe lya waka paka waka ng'abantu bakusitudde owulira amaanyi mangi nnyo ng'ejjembe enkula bwe kugamba nti oli w'amaanyi nnyo nga bakusitudde mu bbanga okutuuka waka wammwe ketolaba nti jjembe lyewammwe lyawangibwa n'akatulira ddala lyawedde dde okuwanga. Walooki ndowooza nkugjeemu. Ssenkima Julius Eruweero sirunda bisolo okuggyako enkoko naye enkwa ennene ziri mu nsonda y'omu ddiiro ne mu kisenge enkoko naye tezizirya nsobeddwa. Samira Ndawula. Era omusambwa gwa Ndawula guwa ebyagwo n'omusambwa gwa Lusiriba gwagala Nsamira Endawula n'amayembe ge n'omusambwa gwa Lusiriba ge makulu era ogabulenga n'Endawula. Yiga ebujuuko mange yafa naye muloota annambuza ekereziya munda omuli abantu. Lubaale gw'olina bwe Bukojja era nga Walumbe yagira mu mmandwa ya maama. Samira emmandwa ya Walumbe naye ye Bukojja. Lubaale gw'olina we era bakwetaaga bamwagala omusamire omuzimbire bamusimire n'ennyanga era ennyanga bazimbeko essabo omwo ng'abantu mw'obatuuza b'ogenda okujjanjaba. Nakiwala Ebusiya mpa ku ddagala nayawukana ne taata w'abaana kati emyaka 3 n'abaana bange kati ekkubo eryebuziba lyaziba nyamba munnange eyo mmandwa ya Naalongo kkubo gy'oba oyambaza Naalongo kkubo oba emitwalo nga 42 ebintu bye bigulibwa ne bakuwambaza. Kukukka gwayagala olyoka okwate kajjampuni omukole ki omwokyeko ku muliro omuvumbike awo ojja kulaba ng'ekyaziyazi kiggwawo. Munnange kajjampuni oba omumanyi kamanyi ke kakuuta ssente kadda kwe twakuusanga ssente ezimasamasa. Nampuliriza ali ku Metro Farmer 9:8 nkyaddamu ebibuuzo by'abantu bange abambuuza naye mbadde njagala puroguramu eno ngimaliriza omwaka guno eno ebibuuzo omwezi guno ntandike ate essomo. Nakalembe Ennakifuma
mukama wange nakifuma mukama wange kityo namuloota afiiriddwa ne tugenda okuziika nenkulemberamu abantu ne tuyingira essabo ly'omukyala n'omwami kityo n'amulagira ategulewo obwambe bwonna ne bubaketi omwali obutooke n'emitwe gy'enkoko. Nakalembe simanyi eggwanga ly'olina ly'eggwanga lyo naye bakulaga nti emandwa ya Walumbe eyagala ogisalire era mu kugisalira enkoko yaayo bagifumbe n'ebigere bino babikwokere obirye. Eyo nnono ya Lubaale gwasamidde bakuliisa ebigere by'engulu n'onywera ne Lubaale ku mutwe n'amagulu era nga toli mutiiririra ng'enkoko bweyimirira ku ttaka. Jjajjaawo kyayagala naye nga Lubaale gw'olina muzimu musajja gwayitibwanga kityo. Muzimu gw'olina yayitibwanga kityo. Yali buluse lwabalongo empewo nnyingi kimbowe bulenga ndoota omulalu twekuba amayinja egyo nagiddeeyo nagizzeemu Samira bamweyana Sekitto nzuukuka nninga eyanywedde enjaga mu maaso nga nnuma nnyo. Samira emmandwa y'abamweyana eweebwe emmindi yaayo ekikapu kyayo eweebwe omuggo gwayo effumu n'endeku zaayo 3 omuteekebwa omwenge n'egiraasi ey'ebbanda. Naye bannange mbagamba ekikapu ky'abamweyana n'enkoofiira y'abamweyana si yeno eriko ensansa ezireebeeta eby'obusunduba. Abamu mugenda ne mugula ebyo ne mulowooza nti y'abamweyana. Ekikapu ky'abamweyana kiba plain n'enkoofiira y'abamweyana ebaamu ebyayi n'ensansa tebaako busunduba. Oba ey'obusha eba ya mukyala we n'ekikapu nakyo kiba kya mukyala we kiriko obusansa obususumadde Naalongo Kalalu Nakayaga. Kiringa ggwe jjajja n'omuwa guyinza omusajja n'ongwa nti ongulidde ekkanzu ongulidde bulawuzi oba mateneti Kafeero bye yayimba. Mwawule emisambwa. Enkoofiira eno ey'obususumadde ey'obwoyo obungi ya Nakayaga mukyala bamweyana n'ekikapu kye. Ate era ebyo tubimuwa nga omukyala Nakayaga tumwambaza nga bw'olaba Nandujja oba Namirimu ku stage oba Kawooya nga bw'azina ekikooyi ekyo ka bulawuzi obugatto bwe ekisenso n'eddiba n'ekyo ekikapu eky'obusenso era nga bw'olaba eddiba lino ery'abazinyi lyerisusumadde n'eyo enkoofiira n'akabindi ke n'aweebwa n'empale ye n'aweebwa n'akaleku bakayita ka muto ke bamuwa n'akabindi ke kaba katono ka nsonda kakati ka buti kaliko obusondasonda kalimu akabaati Nakayaga mukabamweyana. Mwawule ekkanzu ku bulawuzi manya ku mateneti mwawule essaati ku bulawuzi. Abakyala balina empale empanvu naye zo tezibeera na fulaayi naye ffe abasajja zitubeera ne fulaayi kubanga bwe tuyisa ogenda okukojoba. Kati gwe bw'olaba omukazi si nti omukazi ayambadde empale si buli ayambala empale nti yenna musajja. Mwawule ebintu bya Nakayaga. Kansubire nti muntegedde abayiga bayige muddire ebinoga nawe bamweyana era bamweyana embeera eganye wawa mukazi we baddira ebyabamweya bye bakuwadde kuba ye Nakayaga ayamba abikikooyi n'akagundi akamugiriwa waggulu nga bw'olaba Nandujja ng'ali ku stage oba Namifrensi Namirimu ng'azina n'eddiba eryotinkuula erya tinku erirya eddio. Omusajja ye bamweyana bamuwa ekifundikwa eky'olubugo n'aweebwa
ne kutiya lugabire yo mu musongovu naweebwa enkofiira ey'ebyayi n'ensansa naweebwa n'ekikapu eky'ensansa tekiba tuteekamu kuludo dayisi matatu sikurapu n'emmindi ye ey'akabaati n'omuggo gwe guba gutunda gwogwo guba bayinza okuba akusumuza entaka kuba gwo gwa bbeeyi ogwasika bwati gulimu ekitala wakati ogwo gw'omuggo gw'Abamweyana n'endeku 3 ey'obulago obuwanvu ebeeramu emiddo gye egya kaffecce n'ebeera n'akaleku akatono lusabiriza nga bwe kiggwayo Abaganda be bakiwemula eyo eva mu muboga baby maro eba mpanvu bweti nga mpanvu nga bw'olaba kiwukamba baby maro bw'ogiraba bayiva mu baby maro mu muboga n'aba ne kasabbanda egiraasi y'ebbanda oyo Bamweyana n'oba ng'omumazi n'ofumba ekijjulo kye eky'emmere ey'akatogo nga kalimu ebika by'emmere byonna nga mulimu n'ennyama ey'ente oba ey'embuzi n'okubirako capati ne sumbuusa ez'omuceere n'ebindaazi n'ebika by'omwenge n'ogabulako ku kasasiro mu abanyumirwa obusitiiki kale teekawo akasitiiki awo n'endeku oba ebbanda nga lirimu walagiwe ne ku ssente Bamweyana n'akuwa era mu kikapu kye tuteekamu ssente za binusu ne Naalongo we Kawala Namirembe ng'oggyeko ekyo era naye aweebwa olubugo olw'essuuko n'ekiremba n'ekikooyi ky'Abamweyana nga kino ekya Uganda flag n'obutiiti bwe black yellow red n'erugabireze n'entugga ye n'empale ye n'ekibbo era kiba kyanga kirimu ebimyufu n'ebya kyenvu n'ebiddugavu ebikuba mu luso n'enkato ez'emmyufu oluwanvu lulinga akamba kaganda n'olwesimbye naye nga baaziweesanga mu bwakiwanuka ebyo n'akabindi byebiweebwa mu Bamweyana ng'omusamidde byebintu bya mirundi 2 ng'oggyeko biringa dressing code y'abazinyi n'olubugo luli mu biraka ebyo Abamweyana Naalongo Magobwe ekavulumeto ndoota poliisi entaddeko empingu olw'okukuba abaana munnange wagaana okusiba abaana b'abaana Lubaale akuluma kati badduka ne bagenda ewa Lubowa n'akuteekako empingu ya Lubowa eribanga musota kiba kikomo bwe kiti kiteeka ku mukono tukiweesa era nga kirina omutwe gw'omusota y'empingu ya Lubowa kati jjajja akwetaaza empingu ya Lubowa akwetaaza omugo gwa Lubowa ate era osibe n'abaana omwo okuntuusa ku kitebe awo n'empawamuka kati awo we bakulaga nti abalongo basibe wagaana okubasiba Naalongo Magobwe oba wazaala abaana Abamagobwe n'otabasiba mugayizi ndoota abawala 2 nga beetisse ebintu banvaako emabega genda osibe enkata z'abalongo 2 bawala ze baagala osibe bakuli bubi bakwetaaga Charles Ekayunga ndoota omugenzi taata omugenzi mukwano gwange bwe twasomanga era eyo Mmando ya Walumbe n'abaana 5 twasomanga nabo mu primary gye twasomeranga Mmando ya Walumbe yagala ogisamire era yalinanga ennyanga 5 zezimusimirwa ekyo kye bakulaga ng'ogamba nga nze musinga amaanyi oliko emmandu eyo eya Walumbe gw'oliko empewo ey'amaanyi y'enkulu era ndoota omukyala omunene
ampendulidde ente enjeru nga yankunku ku ssomero, ente entomere nga bwensaba emito, munegenda osamire musambwa gwe mugwasalirwanga ente enjeru, kiba kulaga nagwo gulina kyawusi ekayunga. Kiwanuka kabugaka kabugo yeeyita kiwanuka kabugo kabuga ebulenga. Ndoota tuli ne mukyala wange mu muzigo we twasulanga, mulimu abalala 3 nga bwe tuyomba lwa Kirondo Road atugatta. Sigenda kumusasula paka nga mbuulidde ekyamundeesezza abantu ate n'abatuwa tusule nabo mu nnyumba ate nga musasula, ng'abaami 2 n'omukyalo. Bakulaga wano olina Lubaale ow'Omuzimu wamugatta. Muzimu mukazi, yawula ebintu by'Omuzimu omukazi ku bya jjajja ow'omusajja. Jjajja omusajja yali mujjajja wa kubiri, jjajja omukazi naye ebintu byawulwe tobigatta wamu. Kati wabiteeka mu keesi emu, ebintu bya bano yirandiroodi bunoogera n'obiteeka mu keesi emu, jjajjaawo kyakulaga kyakuvunaana. Buzaayo budakiika nga bwobwa mmaliriza ate. Naye maama ebirowoozo ngezezaako okubasomesa ebintu bino mu bwesimbu, naye maama Sempala waswa emisambwa gikuwangaaze ssebo neeyanziza. Ndoota nnongoosa ekisenge omuli ebya Lubaale wange nga mulimu ekiswa ekibaala, baagala olongoose, mulimu eddogo era okikansire bulungi nnyo, muli ebintu bya Lubaale bwo. Mulimu era osamire emmandwa ya Walumbe ettanda kyekiswa ekibaala. Mu mwami nampita nga bwe nsitudde omwana era mulina ne Kasowole ayagala okumusiba owa Walumbe. Omwana ali bukunya muddugavu zigizigi, oba kyalina magoye oba yali nziiziiri, jjajja gy'ayagala musibe, nga omwana ono mukomole ng'alina n'enjojo. Ekitegeeza mulina n'omwana omuzaale okifunu ayagala kumusiba, omulongo kifunu ow'enkala mulongo wa Ndawula naye akuli bizi. Oba gwe wazaalibwa ng'oli mukomole ne batakusiba, oba nga baakuzaala ng'olimu ogundi wa mulongo gwa mirundi ebiri. Omwana oyo alimu enjokyo namusomesa ng'alinga gwe baasala enjokyo, era mu kitabo ky'abalongo abakalina banaasi kyalina katabo ako akalinako akandeetereko, nina kyenkaagalamu. Alina akatabo abalongo b'emisambwa abazaale bandikandeetereko baaba ewange, nkaagala kaddamu kali printinga kanzigwako. Alina akatabo ke bayita abalongo b'emisambwa abazaale, baakateeka kaliko kifaananyi kya ttimba n'obwana obutaliiko mikono. Omwana nina n'ebbala eriddugavu ku liiso. Wazaalibwa oli mulongo, obulongo bwa mirundi 2, obwa kifunu bwetaaga okusibwa, n'ow'enjoki omwana oyo mwerabidde we tumuyita. Kibirige ebuwambu, ndoota fuso eya bbulu eremeredde obugoba waayo, nga yeetisse emiti n'ebetenta abantu 2 emitwe, nga nze ndi ne bazzukulu bange 2 nebasibirako ne bakaba bagamba ogenda osamire emmandwa ya Walumbe ejja kutta, ejja kutomeza emmotoka. Era yasimirwanga ennyanga 2 gibaga ejja kulya ebisulo nga bikkuba nga tolina n'amaanyi, ozuukuka obugenze, toyagala kuva mu buliri, oyayuuya, osannyalala, ogongobala. Musajja omukulu Walumbe olabe kabaka, musajja bambadde ebiddugavu, olwo tooziika, gwe bakuziika onaaza omufu, oba gwe kennyini ng'ositudde keesi z'abafu. Mmandwa ya Kabaka Bulamu eyagala kugisamira, si kugenda kubikka. Ndoota embwa nga ndya nayo enswa. Kitambo kyammwe kyalina embwa yaakyo enzirugavu ku ttaala mu ddiiro, nga bwe ngigoba neegaanirawo. Bakwagala osamire ekitambo kyammwe kyasalirwanga, naye ate era kyalundirwanga embwa eyo yennyini gye baagala.
bbala ly'oloota. Nkatushabe eggayaaza kati emyaka 3 mpulira abasekera n'okwogerera mu nju yange nga gimazeeko emirembe mpa ku magezi. Katushabe mu nnyumba muno mulimu abafu, wazimba wali bafu, tebaabafulumya, baagala bafu abo obafulumye emizimu egyo era wazimba ku bafu era ojja kuba na mirembe. Kiba kutegeeza Katushabe Munyankole munnange kye baagala. Mulindwa gwo kyali kiwanvu Godfrey Omunyolo Ekayunga. Ndoota neetooloddwa Ggoonya, ogwo omusambwa gwa Kitinda gwagala ogusemire mu mazzi ngalo ne Nawolovu ye Kasowole we wa Kitinda. Waliwo akaana ak'obuwala nga bwe kandaga enju ya kalina. Kitinda ayagala n'ennyumba ye mu gizimbe enkadde nnyo, nga waliwo omwami agula engoye enkadde, muzimu mukadde nnyo gw'olina gwe nannyini mmandu eno. Nange ne muguza ettaka n'amayinja ameeru n'ennyingira mu baagala osamire omusambwa gwa Kitinda, gwe musambwa omukulu oguli ku ggwe gwayiko Kasowole wako owa Nawolovu, era baagala ekifundikwa kyabwe eky'obujwina ekituwa Kitinda, era omusimbire ekigundi kye ekitooke ky'ekitembe, era nakyogerako emabega. Kati bakisimba mu ddujja abagagga, kibeera ng'ennaanansi naye ne kiwanvuwa ne kireeta ebigagalagala, nga wansi kiringa kikono ky'ennaanansi nga galagala ago kyekigundi kya Kitinda ekitembe ekyo. Oba mu batunda mu Nasale Beds bibeeramu. Nakibagambe ekigundi kya Kitinda bakisimba ng'ekikolo nga bw'olaba ekimuli, naye bwe kikula ne kiwanvuwa nga bw'olaba ekkajjo ly'enjovu, naye nga waggulu kuliko akantu agalinga era endagala z'akayinja. Ekintu kya Kitinda kiba kugamba. Era jjajja alina ettaka lye munnange mwalitunda okukolera sikimanyi. Mbaagaliza bye neeyagaliza, tusisinkane nate wiiki ejja Mukama Katonda ng'akkiriza. Nsigadde ndisemu nga Kivumbi Bantubalamu. Naye ebintu bino mbagamba ku YouTube bibeerako, osaafinga Bantubalamu Ekinonoggo oba Ndawula Empire bibeerako n'obimanya gwe tasobodde kutereera.